atematu ye eyakulembera abasawo okugenda okufukamirira jeno Yoweri Tibwabura Museveni abamwongeddeko akazito bimutabuseeko atematu n'addukira ewa Tibwabura amuyambe ku PROJOURN media tuba tuyingidde okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo nagamba video sooka nga n'ogilikinga atematu ne tweyongerayo era ntumira ku baana abali mu nsi yonna gye musinziira okubanga ate mwekumidde ku PROJOURN media bagamba kyemukola kyamaanyi nnyo ate mwebale nnyo mwebalire ddala essaawa zino ate omusawo omu amanyiddwa nga Dr. Oledo ono ng'ate mwatu oluvannyuma olw'okulembera akabinja akabasawo emabega kaawo ne bagenda ne bafukamirira jeno Yoweri Tibwabura Museveni wali ekololo era nga bagezaako n'okumusaba addemu yeesimbewo ate mwatu kyaddaaki bamuteekako akazito akamuleetera okubanga bamugoba mu yafeesi ey'okulira wuma ey'abasawo era mu mbeera eyo omukulu ono ng'ovudde ku ky'omugoba mu ofiisi era bazze bamuteekako embeera bazze bamuteekako obuzito buwera alabye takyasobola kyebeera omukulu ono n'adduka emisinde ne yeegayirira abasemberedde Tibwabura bamukolere appointment atere asisinkane jeno Museveni amunnyonnyola ensonga zino olw'okuba nti byonna bye yali akoze yali abikoledde Tibwabura era mu mbeera eyo yasisinkanye Tibwabura era ne baba nga bayina bibakkiriziganyizzaako yadde yagenzeeyo ng'alinga ayina by'ateesa naye ng'ate naye ayina ebibye by'ayisaawo tulinze tulabe oba omukulu ono banaamuzza mu kifo eky'okuba nga yakulira abasawo nga bwe yali oba nedda ku PROJOURN media tugamba gwe yonna gy'osinziira okubanga ku mukutu kwoli vidiyo eno olikinga nga ndayikinge ate mwatu ne tweyongerayo.